أنه بلغ رسالة ربي وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربي. اللهم صلي وسلم وبارك على هذا النبي المعطاء، الرحمة المسداة، النعمة المهداة، وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، وتزودوا من دنياكم إلى آخرتكم. يقول ربكم جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد متندع متبقى الله سبحانه وتعالى ويعونجز الزبد نتشعر بلم أمسينا وأمس الملك لله سبحانه وتعالى. فنسأله سبحانه وتعالى خير ما في هذه الليلة كم سبع الله جل وعلا أتوب روجا ويوم شرشنو ونعوذ به سبحانه وتعالى من شر ما في هذه الليلة إلى الله جل وعلا كم سبع أتتاسي أبوبي ويوم شرشنو سورو عليلو إنه ولي ذلك والقادر عليه بان الله جل وعلا دعينوك سبسكتوب إله إنني كشو سامبيرة زابد بذي سبحانه وتعالى. في الدرس الماضي الدرس يا سيمبايو توقفنا عند ذكر شروط لا إله إلا الله توسيمبايو قربا وبقرزو وبقى لا إله إلا الله ومنانا إذا لم توفرت هذه الشروط وكل زو ومنانا وبتكتو كيد لا إله إلا الله ومتجاينا إبدا سيتو. وأما اليوم رواية بإذن الله تبارك وتعالى نبدأ بذكر نواقض الإسلام تقين بوغرا إبنتو إبتا وبسلام بوموت. فقد ذكر شيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى عشرة منها، وهي كثيرة قد تزيد عن هذا أو عن ذلك أو قد تزيد على هذا الأدب. إمام محمد بن عبد الوهاب يقول ابن إسلام بومت يبتهم إسلام بومت قمي، ولكن قد تزيد على هذا بيسقولوا كوي يغيركو نبيسيون قامو قمي. وهذا من أهم ما ينبغي للإنسان أن يعرفه. لتمكو بنتو يبكرو يبقواني لابن منتو ينا وكبي مانيا وكما يبشي بنيزو كمتل وبسلام ولبفا ومنتو غام غامبا نتيجو چينزو كسولي لنيوم بايو وجزيمبي تسوبرا كبيرا و ومنتو أفايو نيو كما يبشي بنيزو كبيرا غامونو نيوم بايو نيوم بايو نيرما كبيره إلى نارا بابتاوى بيزو بيجاو. وكذلك ومتوسل مغاتي تشيكون نيرم مغو متوافا يون يو وكما يبشي بيزو كمون نيرم مغو غشاف ومريمو غريمك مفا اسكازا كريم. وقد يقال للإنسان متوسل مغام إلى بكينا كون نيرم فومبو وابدا إلى مجز أفايو نيو إلى بلا ميرا لكيفو buli kyonna kye bamugambye kimwonoonera obufumbo akyewala n'asala amagezi ng'obufumbo bwe tebufa. Bamugambye ekyo kijja kwonoonera abaana, afaayo nnyo
kulaba nga buli kyonna kye bamugamba ekinaayonoona abaana be akyewala oba mukwana aguziyiza abaana be sikulwa nga banaayonooneka. Abantu ebyonoona emibiri gyabwe, abantu abamu bava ku sukaali naye ng'abasawo tebamugagaana naye agaana esukaali webatugamba ayonoona omubiri gw'omuntu, akendeeza kino akendeeza kino. Ebyokulya ebimu abantu babyeziyizaako dda naye nga tewali yabibaziyiza, wabula babagamba nti ebyo byakabenje eri obulamu bwammwe. Ebyo byonna byonna bitono ku kiyinza okwonoona obusiraamu bw'omuntu. Ebyo byonna byonna byenjogedde bitono, newakubadde abantu bafaayo nnyo, ebyo bireme bwonoonekako naye maali yali kwonoonekako, obufumbo bwalifa n'obulamu bwaligenda naye ng'ofudde obusiraamu bwo tebwonoonese, n'ofa ng'okuusiza obusiraamu ewa Allah tabaraka wa ta'ala. Idhan ولاهميه هذا الموضوع ولوبكرو بيو موضوع وبرغم انهم ما يبانش باواني كيبيتابو نابيتو نيونيولا ebintu ebitta obusiraamu bw'omuntu, ebintu ebyonoona obusiraamu bw'omuntu. فبدا المؤلف رحمه الله تعالى بذكر هذه النواقض بقوله الشرك في عباده الله عز وجل. اكسوكرا دالا mubitta obusiraamu bw'omuntu n'abeera nga tabusigazza. Abamanyi bonna bawandiika ebitabo ku tawhidi kye batandika nakyo, annaqidu al awwal, ekisookera ddala ashiriku fi ibadati llahi aza wajalla, okukola shiriki mu kusinza Allah subhanahu wataala, kyekisookera ddala kubitta obusiraamu bw'omuntu. Omuntu yenna wakolera shiriki obusiraamu aba buvuddemu, bigadhi nabari oba obusiraamu bwe buba bufudde, bigadhi nabari ani sababi almuaddi lidhalika, nga tetutunuulidde ensonga kyemukozeseza shiriki, kubanga abantu bangi balina ensonga ze bawa nanga nti munnange naye nange kyampitirirako nange kyansukkako, omuga kye kyakusukkako kyabaana nemba n'abaana munaana ab'obuwala bonna nga tekuli yali afumbiddwa naye nga abaneiba bonna bafumbiddwa, kati ekyo nga kimususseeko kinene ku ye okubeera nti abaana be tebafumbirwa, ekyo tekimutwala mu shiriki. Abalala ekibatwala mu shiriki kunoonya abaana oluzaalo, noonyeza oluzaalo siina we situuse, naye omusajja oyo bamudagirira nga yekka yayinza okuntaasa olwo nagenda olw'oluzaalo. Abalala kuwonya baana naddala abaana, abaana batwala nnyo abantu mu shiriki, naga omwana wange tajja kunkutukira mu ngalo nga ntunula, kangezeeko kangezeeko nakola taube wa munyazimu nakola taube wa munyazimu nagenda atayagala omwana mbw amufeeko nagenda mu shiriki. Abalala kufumba tayagala bufe shiriki, abaana bali mu byalo eyo balina obuweta, waliwo neyankubidde jjo nga mutabani we yasanze maama we akamusibyemu akaweta, obuweta buno obw'eggaali babusibamu akagoye oba akawuzi, omwana ne bamusibamu akaweta mbu kakole ki, katangire eyaabwe ereme okkuba omwana we. Kati weewunya kakwate ki akaliwo wakati w'akaweta, akaweta ekyuma kabakuuma, ne bakasibako oluwuzi ne bakateeka mu mwana ne bagamba eyaabwe tegenda kumukuba. Kati weewuunya alaaka eriwo wakati w'akaweta n'eyaabwe. Ebyo byonna byonna ze itikadati z'abantu ze balina, ze itikadati z'abantu ze balina. Waliwo ne mumaka wamu nakyama ng'omwana bamusibyemu akaweta ne nkamugyamu ne nkateeka mu nsawo yange ne nzija nako. Naye nakati omwana banga tewali omwana kyeyali abadde, era buli lwempitayo omwana mulaba talina mutawaani, naye ngaakawuta nti nakamugyamu ne nkateeka mu nsawo yange nenzija nako. Abaana babuuza kaaki kano, ne bagamba mukatangira yaabwe, eyaabwe mugitangira mukyanga tendaba kujja, ffe tujjanjaba bulwadde buzze
butumanya dagali abo elina buonya lierino nitunonye dagali elina buonya idhan abantu betangire ebintu ebimubirimu ndowoza alowoza buloboza abantu bafayo nnyo ku mibiri gyabo mugara afawadiwa nikwasi agambye eddagala gambye eddagala erimusimanyi eriwonya obulwadde naye bwayaliridde wali abantu bonna beyiryewo ate naddala abasajja webawulira nti ha ekimuku kinaakutuusa e Masaka n'otokomba nga kyengera twakireese bonna obasanga wali nga banoonako buli omu akombako buli omu akombako akiri atuuke mu lwera aleme kkomawa kyengera abantu bafaayo nnyo ku bibabeezaawo obulamu bwabwe ebibeezaawo ebibiri gyabwe era bwatadde omuganda waffe abantu babaddamu nga basitamira kusitama tebalina butebe naye basitamiriza abasajja abakulu bafuneyo akanaababeezaawo ng'emibiri miki miramu emirimu gibatuusa gye balaga naye ebibeezaawo abantu ku ddiini yaabwe tebabifaako ebibeezaawo eddiini yaabwe esigale nga nnamu tebabifaako abasiraamu bakyayomba enkya n'eggulo abatuula mu ddarasa mmwe batono sheikh Sadiri atugambye omuzito guno gusaaza abantu nga bisatu naye gwe laba abasoma mano bokka abalala baluwa naye bwe bawulirawo ekyogeddwa wano mu muzikiti nga kyogeddwako ne bwino be basooka okukomentinga abali eri abatasoma kiyaleka naawe mwali mukyakyogedde wakati gwobuuza omuwali mumukole omugambe ki tosoma mu ddarasa tolinayo aya gyomanyi naye omuwali mukyakyogedde abantu tebaagala kusoma ddiini yaabwe ebibeezaawo obusiraamu bwabwe tebaagala bimanya naye ebyensi bafaayo nnyo yaalamuuna dhaahira min alhayaati dduniya wahum ani lghafirati hum ghafiruun allah yagamba bwatyo yaalamuuna dhaahira min alhayaati dduniya buli ekitambula ku nsi bakimanyi bakimanyi nakinkwa kyasinza okubba ebikondwe nga tebamuwangulangamu wadde nmulina ogu bamumanyi bwebabuuza akyasinza okutwala ebikopo ebingi ebya world cup bamumanyi ebya african cup simanyi of nations bamumanyi omusawo omukugu bamumanyi akuula amannyo oyakuula erinnyo notowuliranamu enkeera okera kulumanyama bamumanyi buli kirwadde bamanyi naye ebyenkomeero bagayaala tebaagala bimanya bakyayomba enkya neggulo buli lunaku nga bawulidde amateeka ga allah tabaraka wataala nga bamusomedde quran era ebimu ku byonoonya eddiini social media naye ekoze omulimu gw'amaanyi kwonoona eddiini nga boolaba bwekoze omulimu gw'amaanyi nnyo okusomesa ate ekoze omulimu gw'amaanyi okwonoona eddiini kubanga kuliko baseka midiya abo bakubawo buli ekibayita mu kamwa buli ekibasala mu kamwa buboogera bwogezi buli beekweka mu kasiko oba mu kasolyako ennyumba n'alikodinga si n'ata atuuleyo mukasolyako ennyumba yawaka oba mu kasiko atuula mu kasiko n'akola kutuba n'agita n'atawaanya ensi yonna nugaziseko naali mukasiko akola ki okiraba esocial media eyonoonye kati abantu buli wawulya khatibu ng'asomeseza ekintu nga tebakyagala bwe bafuluma nga bakomentinga nga bebabeera ku social media nawo bafulumawo nga alimba sitosya toyinza kwogera ekyo naye alimba aya yakulani alimba paka alimba ekyo ekitoyinza kyogera mu nzikiti olimba balowooza nti nga bwakomentinga eri ng'atudde ku data we mukasiko ke mukasolyake mu nyumba mukasonda muzaawiya alowooza n'ebigabo bya allah bwatyo balina obikomentinga kati abantu ne bakola fauda mu mizikiti nga bwe bagikola ku social media ithan omuntu yalifuddeyo nnyo okumanya ebyonoona eddiini ye dabyeko n'omuwali asoma ayati za kurani nga avuumirira ate ono omusajja eyasiramuka simanyi bamuyita segawa oba vincent waliwo omusajja yeetaddeko n'atekawo n'ekifaananyi kye ng'alya ffene naye neyeteekawo neyesomesasomesa awo suratul fatiha
ngagamba mbu okuyimba tekuyina mutawaana era sega wakyakola kibi okugamba abantu banne balekeraawo okuyimba ngagamba okuyimba tekusikubi mune mutume basahaba be bali bayimba kati naye ali okumite kati abaagala ebyo ebyobulimba ebikolobero okuwemula bibasinga okubeera abangi nga buli omu akasharinga akaweereza munne akaweereza munne ate oli asomye muswatu alifaata tamanyi n'abannanfusi ku mulembe gwa nabbi baagisoma nga Quran ate nga bagisoma bulungi nnyo n'okusinga oyo abadde yeesomesasomesa yasose n'asoma asomamu nga tayimba naddamu n'asoma ng'ayimba nagaa kati gwe kukulandiza eddi otwalawerwa eri gye nsomye nga siyimba oba eno gye nsembezaayo nga nyimba olaba ne Quran tugiyimba ne Quran Allah yagissa mu kuyimba kati abantu ng'abo bwe mulembe gwe tulimu naye omukkiriza yenna kino kitwale buli mulembe buli mulembe gugenda kusigala nga gulimu abantu abali ku sunna abali ku mazima ne bwe guli ononeka gutya fabaath an haula noonya abo abali ku almutamassikuuna bissunna watamassaku bihim wa biaqwalihim watruku hadhihi lkhuzabarati buli mulembe ne bwe guli ononeka gutya gugenda kusigalamu abali ku mazima abali ku sunna abali ku nkola nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam gye yaliko ne basahaba be omulembe ne gulioneka gutya okuva eddala edda bajjanga babeeramu kati gwe noonya abo bwoba weekwatako bwoba osomako tosoma ku buli muntu abada ekyo tukiddiŋŋana newankubadde abala batebagala kiwulira naye tosoma ku buli muntu ababeera ku mazima buli mulembe babeeramu tebaggwamu olaba bashekh islaamu itamiya babeerawo ku mulembe nga bidaati zeziri waggulu nga n'abakulembeze yuayiduuna albida nga balwanirira bida abakulembeze abali waggulu naye ate kutya kuguna omulembe nga babida bebeekookoota sunna bila shaka kati zeziri waggulu ababida bebeekookoota era boogera mu busoli eyo boogera mu busikosiko basomesa kiro tebasomesa mu mizikiti durusu nga zino kubanga bida onozisomesa otya abantu bazikoowa mama ne bazitamwa tuswagala naawe kuzabarati ne bakuvaako era balinda mauledi ne balyoka boogera ne beeta ne beeta nabo ne bajerega ne bavuma ne bakkakkanya ithan buli mulembe gubeeramu abantu almutamassikuuna bissunna almutamassikuuna bilkitaabi wassunna wama kaana alaihi salafu hadhihi lumma tebasobola kuggwamu banoonyengo banojjola nti oyo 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 abalalo balabe bulabi naye gwe bonna ogenda ng'agenze mu kisaawe ky'omupiira buli agukwatako ng'omukubira engalo oyo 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 eddiini si yakubirangayo buli gwola bakutta omuzindaalo nedda abomupiira buli ali ku ttiimu ye esaidi ye buli wagukwatako ng'akubamu naye eddiini si bwe tuli eddiini tumala kwekenneenya nga Ibuni Siriini bwe yagamba n'abamanyi abaakulembera eddiini yaffe tusaba sanadi ojja wa ojja kwani wasoma kwani sanadi walawula al isinadi senga si sanadi eyo buli omu yaali ogedde kyayagala mu ddiini nagagundi kino ddiini kino ddiini kino ddiini naye ne eddiini yaffe weetu si bweri tulina okunojjola tulina okusunsula tulina okwetegereza tulina okwewala bamutalawenuuna alimutalawenu alimutalawenu mumanyi buli ssaawa akyusa kkala walengera akasente wadduka bwe kaggwayo ngadduka agende ewalala abo tetubaliiko abo tetubaliiko ithan min nawakidi lislaami mu byonoona eddiini ekisookera ddala ashiriku fi ibadati llahi aza wajalla okukola shiriki mu kusinzaani allahu subhanahu wataala wahuwa acdamu dhambin era lyezambi likyasinza okubeera eddene usiya llahu bihi allah tabaraka wataala lyajemerwa lyasooka okujemerwa lyezambi eddene libakyasinza okujemera allah era kyobola nga allah jalla waala naye yawera
nakakasa obutalisonyiwa naga nti inna allaha la yagfiru an yushraka bi, Allah tasonyiwa kumugatta ku kintu kirala. Wayagfiru maduna dhalika liman yasha, alisonyiwa ekitali ekyo kwoyo gwali bayagadde. Waman yushiriki billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, oyo yenna aligatta ku Allah agenda kubayabula aba abuze olubulu olwewala ennyo. Waqala ta'ala, Allah nagamba aya endala, laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasihu ibn maryam, bakafu bakafuwara bawakanya Allah n'eddiini ye, ne bawakanya n'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Baluwa alladhina qalu, abagamba inna allaha huwa almasihu ibn maryam, nti Allah ye Isa mutabani wa Maryam. Allah yabaita baki bakafu, bakafu wala ababagamba nti Isa mutabani wa Maryam ye Allah. Waqala almasihu, ate ye yinyini Isa ibn Maryam Yesu, yagamba ya bani Israila ibudu llaha rabbi wa rabbakum, abange mmwe abaana ba Isirayiri musinze Katonda wange era nammwe yaani ye Katonda wammwe. Natabagamba musinze nze, oba natabagamba nti musinze Katonda nze ne Katonda mukama wange, si bwe yagamba. La tattakhidhu ilahaini ithnain, era Allah yagamba temutekanga bakatonda bameka. Nabbi Isa yinyini mukama wake teyagamba nti musinze Katonda nze musinze ne Katonda mukama wange oba musinze ne Katonda kitange, abadan. Yeye kakasako ubudiya ubuddu Nabbi Isa ngaba nabbi abala bali tebejja ku kifo kyabwe, bali tebeyisaawo. Nabagamba ya bani Israila ibudu llaha rabbi wa rabbakum, ya bana abange mwabana benyu ba Israili musinze Allah omulezi wange nammwe mulezi wammwe. Innahu man yushrik billah, oyenna wekalitanda nagatta ku Allah, faqad harrama llahu alayhi ljanna, Allah yafuula ejjana nga eriki eri haramu ku ye, ali tagenda kuba nti ali awo asigadde mu bbanga tolwokuba tayingidde gye nasigalaawo. Aa, ayina gy'alaga era n'alagayo, nagamba nti wa ma'awahu nnar, n'obuddo bwe gugenda kubeera muki muliro jahannama. Wa ma lizzalimina min ansari, abalyazaamaanyi abali kweyolevo tewaliwo agenda bataasa. Lwaki Allah tabaraka wa ta'ala abakola shiriki yabaita balyazaamaanya? Kubanga bali azamanya rabbu samawati wal ardh, bali azamanya ye Allah yinyini. Badira ibadati ezirina okukolerwa Allah nibazikolera ebitonde, ate Allah biyatonde. Naye nga ate bo tebayinza kukkiriza mukyala we kufumba wa neiba, kwoza ngoye za neiba, tayinza kikkiriza mukyala we ng'ayoza engoye za neiba agenda okudda ewuwe ng'ezize zetuumye ziti nambwe akasanyambyeko mu miraano awo, tayinza kukkiriza. Naye bo badira ibadati zirina okukolerwa Allah tabaraka wa ta'ala, abashiriku ne basalawo bazikolera amajinni n'amayinja n'emiti n'amasanamu n'emmandwa. Waman yushiriki billah wa min ashiriki, era mu shiriki sarfu shay'a sarfu wa min ashiriki, n'ebimu ku bibaliwa nti shiriki sarfu shay min alibadati lighayri llahi azza wa jalla, okuddira emu ku ibadati zirina okukolerwa Allah n'ozikolera ekitonde. Waman sarafa shay'an min alibada lighayri llahi azza wa jalla kannadhiri wadhabhi wa ghayri dhalika faqad ashraka billahi azza wa jalla. Wa min ashirik, n'emukumu ku miteeko gya shiriki, annahu man sarafa shay'an, omuntu yenna akyusa ekintu min alibada mubikolebwa nga tusinza Allah lighayri llah, n'akikolera atali Allah, kaman nadhara lighayri llah, ng'omuntu ayeyama okusa naziri ng'akikolera ekitali Allah. Abasamize bonna basaddaaka basalira ebitali Allah, annadhiri wadhabhi okusala
okusali la abalongo eyo ibada tuina jikoli la Allah kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin okusala tuina kusali kusali la Allah yekka kasoyo omuntu nga asala kusaddaka asaddaka ya lubale asaddakira emmotoka asaddakira pikipiki asaddakira ennyumba asalira tanuulu y'amataffaali asalira zireme kufuna bizibu asalira olugendo abo bonna bonna baba baddidde ibadaati ezirina okukolerwa Allah tabaraka wataala ne bazikolera ebitali Allah ng'abavunnama mu basuufi mulimu abatuuka ku levo ey'okuvunnamira bakabona baabwe bakabona b'abasuufi babavunnamira n'asala mu maaso ge eraka bbiri ebyo ebali Sudan n'awalala bw'ogenda Mauritania gye bali bw'ogenda Senegal gye bali bw'ogenda mu nsi ensi za West Africa ezisinga zonna zirimu abasajja abo bakabona abeefuula abawaggulu abeefuula ba awliya ba awliya Allah babakolera buli kintu kyonna kyebakolera Allah tabaraka wa taala bangi mu booti nga ne bw'oba ogenda kufumbiza muwalawo olina okumutegeeza nti omuwala agenda kufumbirwa kati babasaalira abantu abamu bavunnamira ddala mu maaso g'oyo omuntu n'asaala era akabbiri omuntu kasaasaalira ekitali Allah avunnamira ekitali Allah asinze ekitali Allah bi ayinawo min anwaa libaada فقد أشرك بالله عز وجل ولذلك حذر لقمان ابنه ألا يقع في هذه المعصية العظيمة لقمان تشوفوا له يا بودي ما نوي نامغا يا بنيا ما نوانك لا تشرك بالله تقول أجي تقتنع الله إن الشرك لظلم العظيم من نعى الشرك ezzambi erikyasinze okubeera ki laba abamanyi bonna abatukulembera yuhadhiruna abnaahum waman lahum alwilaya anla yaqau fi hadhihi almasiya abatukulembera bonna bekesanga abantu baabwe bekesanga abaana baabwe bekesanga wahatta dhakara baadu alulama abamanyi batukana okwogera نبغاك أنه ينبغي للواصي أن يكتب في وصيته تكواني لو منتوى باكل الدامي نواندك مكراموك نبغاك أيها الأقرباء أيها الأبناء أبانك أبو رغان روانك أبانك أبانا بانك أحذركم بوزا أحذركم بوزا ألا تقعوا في الشرك أحذركم الشرك بوزا الإشراك بالله بوزا الشرك بوزا قوم الله تمغتان قو الله تمسينزان قبطة الله بانا بانا نمين بانا فدو مجرامو لنا اجتكم وصيكم بتقوى الله بلا ملوكتي الله تبارك وتعالى وأحذركم بكذا وكذا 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 bana bange mbeewaza kino nekino nekino kikakata omuntu awandiika eddaame okubeera ng'ebyo ebigambo abiwandiika mu ddaame lye wamina shiriki era nekino kibalibwa nti miteeko gya shiriki shiriku ttwaa wamina shiriki nembibalibwa nti shiriku ttwaa wal ittibaa shiriki w'okugondera ekitonde kyonna wal ittibaa n'okugoberera ekitonde kyonna faman ataa ahadan duna allah omuntu yenna bw'agondera ekitonde kyonna bw'agondera omuntu yenna duna allah atali allah ng'amugondera muki fi tahlili haram eyo ttaa kugonda ogondera ekitonde okigondera muki fi tahalili haram mukolaki mukuhalalisa okukkiriza allah kyeyakolaki
chiyagana wataharimi halali nokugana Allah chiyakula chi chiyakiriza wano mugoberewo nyo abamanyi basimbawo esida kazim bagati wa minashiriki chivali banti mushiriki shiriku twaa shiriku okugondera shiriku okugonda wal ittiba' nokugoberera nibaganti faman atwa ahadan olibwa agondera omuntu yenna duna Allah ataliani Allah nga amugondera muki fi tahalili haram mukuhalalisa Allah biyakola chi biyagana au tahrimi halali na obana amugondera biri bibiri okumugondera no kumugoberera atwa'a wal ittiba' wenzo kuba to mugondera yingo ogoberera ogoberera mugoberezi byombi bagamba bamanyi wattaba ahadan duna Allah na goberera omuntu yenna mwebyo nga si Allah fi tahalili harami wa tahalili halal fahuwa mushrikun billahi ta'ala la hawla wala quwwata fahuwa mushrikun billahi ta'ala omuntu oyo mushiriku agatta ku Allah kyovulaba walina bagamba twali twogera ku miziro nti obumu ku bubenje obuli mu kugondera abakulu b'ebika abantu be bataagala twogereko naye nga babagondera ne bayita nawo babatya nnyo abakulu b'ebika babawuliriramu nnyo mu kuziyiza Allah bye yabakkiriza nabagambye ebimu ku bubenje obuli omwo mulimu anna ta'atahum okubagondera yuaddu kufran kibalibwa nti bukafiri wowe kiyingiriramu mu bukafiri kati we wano wagamba ti anna tahrima ma halala Allahu bada intifai lmawanii yuaddu kufran kufran alakbar mukhrija min almilla omuntu bwagaana ebintu Allah byeyakkiriza n'abigaana nga Allah yabikkiriza nitumubuuza nti ategeera nga ategeera bulungi nga mukulu si mulalu nitumugamba nti okimanyi nti Allah yabikkiriza nti aa yabikkiriza naye nze mbiga ekyo kimujja mu busiraamu kale ate nomunawakizi lislaami mu byonoona obusiraamu nabo baleese ne bagamba nti okugonda n'okugoberera ng'ogoberera muki bagamba nti anna attaa okugoberera okugonda wal ittiba' n'okugoberera wal ittiba' minashiriki kibaliwa tikiri mushiriki man ataa ahadan duna Allah omuntu bwagondera man ataa ahadan duna Allah omuntu bwagondera omuntu atali Allah fi tahalili harami mukukkiriza Allah byagaana wa tahrimi halali ne mukugaana Allah byakkiriza mukugaana Allah byakola ki byakkiriza wattaba ahadan nabaako gwagoberera kubanga buli agaana ekintu ntekiriibwa abaako gwagoberera abaako gwagoberera wattaba ahada n'agoberera omuntu yenna duna Allah naye nga tagoberedde Allah mwekyo fi tahlili harami wa tahrimi halali fahuwa mushrikun billah omuntu oyo abeera mushiriku abagase ku Allah Allah tabaraka wataala yatukowoola abakkiriza naga ya ayuha allazina amanu abange mmwe abaki abakkiriza la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum temugezaako ne kabatanda nemukolaki nemuharamisa la tuharrimu tayyibati temuharamisanga ebintu ebiki ebitukuvu ebirungi ma ahalla Allahu lakum ebyo Allah byebakolaki byebafuulira halaali byebakkiriza okulya beyabakkiriza okuwasa natuga nti wala tatadu banaye temweyitiriza alagan wala tatadu temweyitiriza
temubuke ensalo za Allah. Inna Allah la yuhibbu almu'tadin. Allah tayagala bantu balumbagana ensalo ze bazisukka beyitiriza beteekawo. Allah tayagala, inna Allah la yuhibbu almu'tadin. Wiya bwe yamala tugaana okuharamisa bye yatukkiriza kiyazzaako, yagamba nti wakulu mimma razakakum Allahu halalan tayyiba. Olira wakulu mimma razakakum Allah, mulye mu ebyo Allah bye yakola ki bye yabagabira. Wakulu mimma razakakum Allah, mulye mu ebyo Allah bye yabagabira. Halalan tayyiba, biri halali ate bitukuvu. Mulye mulye endiga, mulye ekkobe, mulye obutiko, mulye mamba, mulye ensenene, mulye ebyo ebintu bitukuvu. Bazzukulu bannamwama, bazzukulu bannamuguzi, bazzukulu baani omulala munyambi, bazzukulu balwemwa, bazzukulu bagabunga, bazzukulu baani wali gwe mutoogera, bazzukulu bankali ne bugibali, bazzukulu bankali mwenna tubakoola. Mulye ebyo Allah yabibakkiriza biri halali, mulye mweriire. Bazzukulu bannamuguzi bampologoma, buli yenna aline mu mutwe gwe ekigambo ekigamba nti aziza Allah biyakkiriza, Allah amugambye wakulu mimma razakakum Allah, mulye mu ebyo ebintu Allah byakola ki byabagabira. Halalan biri ki? Biri halali, si kyokka, tayiban bitukuvu. Bwe mumala okubirya uli Allah byagamba wattaku llaha alladhi antum bihi mu'minun, mutye Allah ddala. Oyo bwe mubaga mukakasa gwe mwakkiriza mumutye. Muti Allah bwe mba mukaka, muti Allah oyo gumwakkiriza. Mu aya endala yagamba washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun, bwe mumala okubirya mwebaze Allah bwe mba ddala mukakasa gumusinza. Mubirye mumale n'okubirya mwebazaani Allah bwe mba mukakasanga gumusinza. Ekigambo ky'emiziro kikyajijiira abantu bangi, kikyajijiira abantu bangi. Era bwe tukyogerako abantu abamu emitwe bawulira nga balimu obumansuka buti. Ekyo nakirabiddeko ku jjuma, nasalize jjuma wali wasekasali mu bosa ne mbagamba ndi okutuba ngenda kwogera ku miziro gyokka, sigenda kuteekamu wadde ekintu ekirala, kubanga abantu abamu beefuula abatagala kubitegeera. Naye bwe nayogera muziro gwokka, sigenda kwogeramu wadde ekintu ekirala, abanaategeera babitegeere. Abeefuula mbu bo tebaagala kubitegeera, beefuule nti bo tebaagala kubitegeera. Naye nyinyonyola olunyonyola lwenkakasa nti waafiyan kaafi waadhiha, nembaga miziro gyokka sigenda gattamu wadde ekintu ekirala. Nenyonyola emiziro mwana tu abasiraamu bafulumye okugenda okukira ku madala bwe bati nga bayomba. Era omusiraamu bamuyita Bashir, atera okubeera wano bamuyita Bashir Makanzu, tenga abaddewo yawaliziddwa n'okulinnya jjo waggulu amanyi kiki ekibaddeyo, kubanga Yesu we yasaalidde. Naye nagenza okufuluma ng'aliwa yeyatugambye nti ekibaddemu lukuubaawo, ngambye kiki ekibadde waggulu, ani asaziza kangeni ndabe kiki kibaddwa okirabo. Nesirikasayo mubosa n'abagamba nabagamba nti manyi mujja kukkirira mu madaala nga muyomba, era mwefuula abadduka enkuba, era mulimu abajja okuŋŋamba tomuzza. Nabagamba nti nja kumuzza, eyo obuyinza mbulina obumuzza kikumi ku kikumi, nja kumuzza. Abasiraamu bagenzi batolotooma naye nga nayogedde ku miziro. Emiziro bulijjo gye tusoma ffe ababeera mu ddalasa, abasiraamu tebagenda nga beegugunga.
Buri omwa kuba muno kwa amadu beso za yomba la hula la kuwata ila boga la banti fe bitoge la kugamba tebiri yo bitoge la tebiogele kika bana banti fetuwe mula tukuwa we bigambe bita isika mkamwa ni hini bata manyanti bobe bitoge la bibiogu wemu omuntu ogamba nti owengabi tawasa wangabi kyekigambo kya buweemu mu busiraamu oba owemudde wallahi oba owemudde oba owemula ogamba nti owemmamba tawasa wa mmamba fe mu busiraamu oba owemudde lianna sultata attahrim wattahlil fi yadi llahi alkhaliq subhanahu wahda kubanga obuyinza obugaana ekiriibwa n'obukkiriza ekiriibwa obugaana ekitaliibwa n'obukkiriza ekiriibwa buli mu mikono gyani lianna nkiddamu sulta omanyi sulta sultata attahrimi wattahliili fi yadi llahi alkhaliqi subhanahu wataala wahda faman harrama shay'an mimma ahalla llah فقد تجاوز حده وتعدى على حق الله فهو يستحق العقاب واللعن فهو يستحق العقاب واللعنة ومنتو ينوى كم تاندنا ينجد موفي سيو نتشوغ لكوني وانو نا حرامي سيبينتو الله بيكرزا ومن كرزا الله بيقانا أبابو سينسال سالو aba asusse waakoma aba teyeetegeera aba alundaganye woofiisi eteriiye n'olw'ekikolwa ekyo kyaba akoze aba akakatibwako okukolimirwa aba akakatibwako okukolimirwa wali iqaabu n'okuweebwa ekibonerezo mu busiraamu abaana ab'obuwala bangi baagala okufumbirwa abasajja abaagala okuwasa ebya siriyasi batini neyo swiga batini si batono wabula batini banga batini baba batini abatono akiri akiriko okuna n'abatono naye batini eyo swiga na eyo wazini tasgiri wazini tasgiri etuniye batini si batono abasajja abali siriyasi nga bagala kuwasabya siriyasi abo batono batini nnyo kakati bwebabanga batini ate abaana babafuna abazadde ne bakangaza tojja kumuleetawo ewange akiri omutwale wala ojja mumutwala bamaseeka bamu aba abajiga be banaakubaowa bamaseeka bamu abajiga bamaseeka abajiga be banaakufumbiza be banaafuuka bakitaawo genda zwa tojja kumuleetawo bamaama ne bakangaza ne bakatagga era nkuba omulango gutakungula basiraamu musomesa abaana ab'obuwala eddiini wallahi basiraamu musomesa abaana ab'obuwala eddiini kubanga abaana ab'obuwala be basinze okukyankalanya be basemba ku muntu ng'agenda okufa osiŋŋaana omusajja nga mukyala we yamuliko osiŋŋaana maama nga abaana ab'obuwala be bamuliko oluusi osiŋŋaana taata nga bawala be be baliwo abakyala abo mu mbaga bakola kyamaanyi ozifuula ensiraamu oba ozoonoona n'osiŋŋaana amaka ga seeka naye nga abakyala beyawasa bamufutubaddeko embaga yonna ne bagifuula yaki yakisamize oba yakiyudaaya oba yakinaswala embaga ng'eriko buli kintu omubisi ne bayiwako ottaka mu kifo ky'okuleeta omwenge ekita ky'omwenge babaleeta soda ng'era kubi tebagisibyemu n'oluyina ne bayiwako ne ku ttaka mwabali embagaomi bajjajja basooke banyweko biba biba bikula nga boogezi ne musiraamu nayiwako ku ttaka era nagamba gwanoze bulungi omwogezi musiraamu kanoze bulungi basogedde bulungi nayiwako ku ttaka neyeetisa ekuleeti ya sooda ng'agireeta wadde musiraamu agireeta mbw atagalatagalamu bw'ati atuukiriza akalombolombo nti aleeta kita kita kya mwenge okiraba ne bakoleeza kando
banu nyomu gole yinkula tia ba majusi yomurido kwa gamba edini zo naba zigata edini zo naba zigata yaba samize yaba majusi yaba naswara yaba buwangwa wababa silamu valita ochi doza kunika mwito mwalimu atuwe katini valita neji silamu mwalimu tali wali wali au kasunda mwano nyo mwalimu ajate kari fata na yu na yabe renga mkoro gubadeko kapati kovu silamu endongo yuka vana basi buka ya nevazi na nula vila tutelaka nukalahu wana kota ila nga vana bamba buka ya burunji nyo walu vinasembi kulaba kumitimba kano nga mchala wafurumia simayi kasalini ni ingo kweti nkula kukakeveti nkula omgoro msajja nga inazi na chenche mukati msajja nga chenche mukati mataka haji abawali mbaba ise msumisa abana abawali obusilamu mwenye gambo abana wala atiba agenda kufuka wa walimu agenda kugenda mimbali agenda kula chie dini jasomye ke mumala mumala etia umwala mmusomesi ze dali dini gasenga ganagadi ya bulijoge njogera agateka marogo mpombo butaka somesa dini nyesi nga nagadi ya some dini yali badda kula tebi ya wongo kumbaga ya mwala wenga afumbirwa nina gadi obutasoma dini natufukire ekizibu wallahi lazuni ayone yatukubaka ekimuli kumbaga eyobugole senga yali aguze disco ye atesese disco ye natekateko obuyimba bwe banamukubiranga buli mulundi ajja nateekateeka obuzina bwe bwanaazinanga ajja omwogezi yalina okwogerera omukolo wesaidi yaffe yabula yalisiikawo omarusidini ndawula hafizaullala musaasire okukakana nga sigudde ku bwogezi abaasani agati ha olowooza ki okukana nga tebabuwadde nze mwana tu okiraba kakati awo ndoozi okiraba nga bwe musese singa mwana tu omuziki ne tugusazaamu okuva ku ludayini olusooka ka ludayini olusooka kano ko tukajjemu tewajja kuba muziki banesinga yanyiga nagenda agwa muwoya nazikutula nakwata nekimuli nakitukubanaa kabulengana bata bridge ofe naffe kabulengana nagadi agenda era yatuyita mumakati awo mukolo gwembaga soyi nagenda nalinye emotoka ye nagenda nokugenda kusawo tiyalina mukolo netugenda ffe tuwonye nagadi abannange noza yalowooza omugole tafumbe olwokuba tikunamidde naye omugole namulabye mashaallah abaana azadde abasoba mubana namusanza alina mukamotokanyola gula alina mukamotokanyola nagadi ebibye tebakola ebikolimo bye tebyakola kati ebyo bisenga bwe bitasome ddiini bye bisinza okwonoona omukolo gw'embaga ebyonoona buli kintu buli gyagenda ayonoonayo zaseka zebbiri nagadi atuzirira embaga n'oluwombo tetwalula bakolo yategekedde ntugala tuluwonye bannange katulya ennyama endala kati abaana ab'obuwala ebbanga lye banamala nga tebasomye eddiini ebizibu tugenda kufuna bingi abasinga okubeera mu bizibu genda mu butale abakyalo olabe amadagala babafuukira amadagala buli kafu kalimu eddagala buli kafu kalimu eddagala buli kafu kalimu eddagala ithan n'ekigambo ky'emiziro bamaama yafiirawo maama n'ogwa nti ndese ndeese omukyala nga wa muziro gwa maama gwe ngenda okuwasa aga maama wo ngaowange owange wa muziro gwa maama wange munnange nze gwe nnina
Eh, mashallah. Nze buli kibati anchigezaako ne lubaale kyobola mukwatamu nendaba ki ekiri mu lubaale muno munda kibati ennyo muno nkwatamu ddanda lubaale ono mulimu kaki era waliwo eyampise nnaku zino ate nzijukira ne baganda bange infact abakwata batuuse obubaka waliwo abantu abampita okukujjayo olubaale waabwe ne banneerabira bato babwe erabise oba waliwo yaŋŋamba ekanyanya wano yaŋŋamba senga waffe maama simanyi yatulekera lubaale wano alina bweru eyo naye twamugamba ebintu byaffe tetubyagala ne mugamba mu sitati nanga sitati bwe ziggwako gyangu naneesinnamulaba mwana gwange oyo yenna oba mpulira meseji bwe neemutuukako nze nnindiridde okujja mujjeko ebyawongo oyo omu sinnaba kumuddamu wali omukwano gwange omulala yasiŋŋana wali ku supirimu wewaffe yo nakasongola nagamba ffe tulina taata yatulekera ebyawongo maama wuyo ali myaka 8 mutwalana wanda kumujjanjaba nibiri awaka tubitya taata yafa nemugaba tujjagera tubijje ngira kunoonya oyo naye munoonya nange bannayo munoonya mwani bwaweyo munoonya bannange nagaa tugende tujjeyo ebintu ebyo tubijjeyo nabyo waliwo owokusatu wempala aliyo mukwano gwange dokita eyeyankubira essimu nga twakuva mu ramadaani nanga jangu nirana ebibbo byabalungu ati nina byamirundi ebiri kyanga alina byamirundi ebiri ate wenaddamu mukubira nanga nti omanyi mukyala wange wano yagenze naloopa mu beekika kyange nti ono aleeta omutabuliigi ayokya lubaale nanga kati lindako malobbi wozaawoza dokita sebo nkujjukiza naawe gyoli nkwagala nkunoonya lubaale oyo tujjeyo ebyawonga ebyo munange ofune okole eddiini entuufu okola eddiini entuufu buli ansuubiza bangi bali njogeddeko abalala ne kulwokuba enja kwogerayo abalala nga mbajjukiza mikwano gyange inshaallah mbanoonya mbanoonya ebintu ebyo tubijjeyo abantu balina enzikiriza zaatuula mu bifuba omuganda wange okumugamba omuziro nti omuziro owomuziro gwa maama wo omuwasa allahu akbar maama wagamba kati sebo sula twalira ddala nze nfumbe mumakaaga bwatyo maama wagande oyakumuwasa akanzije enfumba emakaago totawana kanzije sebo ogenda okuwulira nga banne maama nga kyayogedde kinene notandika okukankana notya era waliwo yaŋŋambye awo navudde ku muzikiti wa seeka naga wallahi ekigambo kyoyogedde nze maama bulijjo yalemesa naye wallahi otusumuludde kubanga bulijjo ntya kikolimo kya maama baseeka bonna batugamba abalalalaleeyo gwegondera maama wo maama ajja kukolimira bijja kukwata gondera maama wo nembagamba la taata lmakhuluqi fi maasiyati lkhali togondera kitonde kyonna ensonga weziyingiramu okujemera allah wano okujemera allah kuliwa kubanga allah yakukkiriza nagamba wa uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtagu bi amwalikum allah yogera abakyala betawasa twabasoma wano 13 bweyamananaga nti abasigadde mbakkiriza mukole eki mubawase mubawase allah natukkiriza okubawasa kakati gweotugaana otya olaba oyingidde mu kugaana allah byeyakola ki byeyakkiriza kati awo maama tetumugondera wadde kisobola okumunyiiza kubanga bano bati obunyi maama omunyiiza otya ajja kukolimira musiraamu yasanyuse kumaya yasanyuse sibu yankutteko ne mungalo nampa amazika abiri namugje kumuguwa badde bamuteeka ku kikoliga ekyekiyaye naye wallahi mwali munsubuludde abantu babasiba abasajja abaagala okuwasa abali siriyasi baki batini kati ate omuwala amufunye ate abazeeyi bakola ki balinnya mu kyoto bane mutugjeeko abazeeyi balimu olunagadya bilasha wallahi balimu olunagadya abazeeyi bafuuse eki ekyonzi ekyonga batufuukidde omuteego tetubagamba nti bakadde bamwe temubayisa bulungi allah akimanyi bulungi era yatukubiriza okubayisa obulungi naye naabaako red line gyateekawo wano wo tebasukkawo mu kubayisa obulungi naffe wantetusukkawo
Mwana Allah ya tukubilio baisa uburunji. Nabi ya tukubilizo kuhisu aburunji abakadi. Ni hati nabi Allah tabaraka wa ta'ala ya gamba. Ya ayu alazina amana bange mwabakiza. La tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum. Temugezane mwezi iza kebi ntuwe birunji. Allah biya bakulachi. Biya bakiriza. Mbakura abe kobe. Paganda bange mulie kobe. Abo butiko mbakura mulie obutiko. Abe mamba mbakura mulie kumamba. Abe nsene mulie kunsene ne. Amendiga mulie kundiga. Abe kobe mulie kukobe. Uwila. Mube nga abe chi. Nga abe nte. Baka gezi mu. Mube lila. Mube nga abe nte. Mube. Na basigade mizile nyala. E mizile baji take out just kutuku nganyi zangamu. Batumanye. Cheno grupu weti. Yekoze chinono. Banobe family weti. Nebatika ushaaru wa gunti kobe. Nimebatu kunganyiza mukobe nete tegeza ambwe kobe teliliwa nimebatu kunganyiza mushiari ntibutiko bano bebo butiko chetegeza to butiko tebuliwa iyo shiari ya chikacha mwe tuwali abagana kuyita ba chikacha mwe chuja chinga chidingana buli murundi abamanyi bagamba Allah tabaraka wa taala ya gamba wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Bila Allah biyagabe, chiri kitumuja wa. Wa in ato'atumuhum. Bwe muna abagondera. Nga baba ganyo ukulia Allah biyakiriza. Baba ziza Allah biyakulachi. Biyakiriza. Wa in ato'atumuhum. Bwe muna abagondera. Innakum la mushirikun. Mujia kubira bashi. Mujia kubira bashi. Kumanga batadewo. Atashiriru. Na uba teka ama teka. Shiriku ta'a. Wabimaka shiriku ta'ati. Shiriku woku gonda. Wali itibaa. Noku gobeda. Tuti'un watatabiu ahadan gaira Allah. Ogonda. Ero gobeda umuti ya natali Allah. Fi amrin. Musunga yonna. Yukharifu sharia. Ya ukani sharia ya fi obisinam. Wa anta ta'alamu. Nganawe chumanyi jibulunji. Allah ya bikiriza. Radhin. Ngerori musimu. Kulwanga abekubi basimu. Abechi. Abengabi basimu. Wa anta radhi. Yoruri musimu. Bima kala laka. Mkuru wechika chiyakula chiyagamba. Wabima akhbarak. Nechiyakubulila. Wabima faradha alaika. Yoruri mugonfu nyo. Ogobe ilabu chiyakula alikaku. Wabima sanna laka. Ninkula jiyakutelao. Mina sharai. Walkawanini. Hatha shirikun. Yoruchi. هذا شرك والطاعة والاتباع هذه من أكبر المصائب التي ابتلي بها الأمة في هذا الوقت شرك ووكو قوندلا نوكو وليزا نوكو قبللا أبان تبعضان الله بيكرزا ويقومك مصيبة يجيشاسين زي وكبيرا يميكورو ولوش أمونتو ونربيكو تيفي ngazio mokusuma hadithi ye nswa aswa nga anyweza were miziro wabantu wabamu bali mukamba zuru chibana hadithi ye nswa aswa jetu wajyo yorawa noburu uji banna ilanga anyweza we miziro ni hadithi ye nswa aswa ye njini ni inga naba tubduwa nobu na abali umu darasa abatubduwa no mbili umama inti hadithi ye nswa aswa teina kakwati nachi na miziro wabatu jidemu. Na batari una uba jimanyi. Mbu nabi sala mayayino mziro kwachi. Kwa answaswa. Yen nabi sala mziro jodada ronda mswaswa. But not. Hadisi yen swaswa. Hadisi baku ibn Abbas radiyallahu anhuma. Agamba dakhaltu. Ana na ingi ranzi. Wa Khalid ibn Walid. Ni Khalid ibn Walid ma'a nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ni umbaka sallallahu alayhi wa sallam baita maimuna tuyingira mu nyumba yani ya maimuna maimuna ali mushara wa nabbi fa utiya nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam nabinaretebwa bi dhabbin enswaswa mahnuz ngali yoyinzoka nkalange ngabaki kalanze bulungi. فأهوى إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم يده نبينا ناقرشي ناقرر مكونه
aliye. Faqalat ba'dhu an-niswa allati fi bayt maymuna, abamu ku bakyala bali mu nyumba ya maymuna nagamba nti akhbiru rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bima yuridu an yakula, nabbi mumugambe kyayagala okulya. Bwe bamugamba farafa'a nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadahu, nabbi najjayo ki omukono, yali agenda okutoola okulya nabbi najjayo omukono. Sahabi rawa hadis kyabagamba aharamun huwa ya rasulallah, nabbi enswaswa eri haramu, haramu gwe muziro. Munjogere nyama eri haramu muziro teriwa. Qala la, nabbi nagambye si nedda, si muki, si muziro, teri haramu. Ghayra annahu lam yakun bi ardi qaumi, ewaffe e Makka teyaliyo. Faajiduhu muafahu, ninesingala nga sijagala, mutima gwange tegujagala. Kati Khalid bin Walid agaabwe yawulira ekyo agamba nti fajtarahtuhu wa akaltuhu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanzuru ilayya, aganze kyenava neeriira nga n'omubaka sallallahu alaihi wasallam antunulira bwati. Awalaga nti najiya n'obugumba nemusensula, nalya n'obugumba nemusensula nga nabbi atunula butunuzi bwati. Kati hadisi eyo gwogiwuliramu ne bwe tuba tetunyonyodde, nga tetunyonyodde bunyonyozi, gwogiwuliramu hadisi eyo nti enswaswa muziro. Ekisooka nabbi sallallahu alaihi wasallam bamubuuza eri haramu kiya, nagamba teri ki. Kati ate bw'obuuza omuntu w'e Uganda lwaki tolya nseenene, mamba, butiko, kobe, akuddamu atya? Muziro. Kitegeeza yaddamu nti eriki, biri haramu ebyo. Oba kitegedde? Ye nabbi bambuuza enswaswa eri haramu yagamba teriki. Ate ow'Uganda bw'omubuuza lwaki tolya nseenene, agamba atya? Muziro gwange. Kitegeeza eri haramu ku ye. Ani yagimuziyiza? Omukulu w'ekika. Twayo. Ekyokubiri, nabbi sallallahu alaihi wasallam yayogera ensonga eyamugaana okugirya nti ewaffe e Makka teyakola ki, teyaliiyo. Kaakati ow'e Uganda bw'omubuuza enseenene lwaki tozirya, n'ekkobe, n'obutiko, n'omutima, n'engabi, yagamba atya? Oli anabbi ekyagambye ewaabwe teyakola ki. Kati ate ono enseenene teziriyo e Uganda, si kyebyo ebimu ku byokulya abantu bye basinga n'okwagala? Emmamba si emu basekasevire gye batukubiriza okulya, muwute ne kasupu kaayo, si bwe guli? Kati ffe e Uganda kyetwogera, nabbi kye yayogera, enseenene teziriiyo e Uganda, obutiko, ekkobe, endiga teriiwo. Era nabbi ye kyamugaana ogirya e Makka baali tebagirya, teyaliiyo, si bwe kiri? Ekiyinza okufaanana n'ekyo wano e Uganda ge makovu n'ebikere n'emisota n'enfudu, bw'ogenda mu nsi endala gye babirya gw'owe Uganda osobola okugamba nti ewaffe tetukola ki, tetubirya. Kyekifaananyi kya nabbi, enkogenda ne bakusiikira amakovu ne bagaleeta awo ne bukipusi, naye nga paati esingako ya makovu, n'ogenda Indonesia nakuleetera olusaniya luti amakovu nga gegajude, nalinyiwaa n'omusiraamu omu wali ku lwokuna yangambye abasajja bandiisa amakovu, nagenda n'ensoma ekigundi nga kuliko simanyi chikeni, naye nga baateekako obubula bw'enkoko nga guna, awalala wonna ne bajjuzaako amakovu, yangambye seka nali amakovu bannaye nenzikiriza. Kati gwe oba tolya amakovu, ekitugatta nga bannayuganda naye tusobola kugamba ewaffe nti tetulya nseenene, butiko, kobe, mamba, ndiga, olwokuba ewaffe tebiriiyo. Nabbi yagamba ewaabwe ekikyaliyo. Ekifaananyi ekyo ewaffe byebintu ebitamanyikiddwa bannayuganda, tetubirya. Naye tusobola kugamba ndiga na kobe, nga n'endiga bazibaliisa ku micomo, ku micomo gye muyimirira mugenda okuziika bazibaliisa nga mbuzi. Kati tusobola kugamba nabbi kye yayogera mu kifaananyi ekyaffe, mbu naffe kati nga nabbi yagamba mbu ewaabwe baali tebalya ki, nswaswa, mbu naffe ewaffe tetulya nseenene, osobola okyogera ekyo?
Nafi wafi Uganda tetulia mamba. E wafi tetulia butiko. E wafi tetulia mutima. Tetulia kobe, ndiga. Uganda uroji tademu bulikantu. Kajeke yogele chikatagala tukifuri haramu. Echirala. Nabi sallallahu alayhi wa sallama. Enswaswa. Yagamba simziro. Tebe haramu. E wabwe teyali yo. Ere wabwe Makka wetegeza. Tewali yo. Bintu bitambulira ku muziro nga bwe biri wane Uganda wane waffe emiziro gitambulira kamanya si bwe kiri ab'emmamba mulina agamu ekitali kibi naye wali oweddeyo w'enswaswa sahabi nga bamukusomeseza nti sahabi Abdurrahman ibuni Awfu yali wanswaswa oba Saad ibuni Abi Waqqas ow'enswaswa wali okiwuliddeyo Makka oba kali nabbi yennyini Ali ibuni Abi Talibi ow'enswaswa ero linnya lyabwe yanswaswa Ali ibuni Abi Talibi kubanga Ali yali muganda wa nabbi sibe guli Ali yali erinnya lye lyanswaswa Muhammad ekyo ga linnya lyanswaswa tayib okuwasa wali owuliddeko nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngaga kifaabe enswaswa e Makka tetufumbiza banswaswa yeye teyawa Ali kitegeeza biri bye boogerako teyina kakwate wadde n'akatono bwe kati nolwekyo abantu bagwa mu shiriki ow'okugondera ebitonde nga babigondera mu kuharamisa n'okuhalalisa katusembeyo kino Sheikh agamba rahimahullahu ta'ala agati wa min anwa'i shirk n'emiteeko gya shirk shirku assarra'u wa min anwa'i shirk n'emungereza shirk n'emungereza shirk emukungereza shirk wa min anwa'i shirk shirku assarra'i shiriki wo omuntu wo shiriki wo mumbere yakanyigo shiriki wo mumbere yobuzibu shiriki wo mumbere nga bikute nakanti wahua yaluwa wahua antajida nansa we kusingana abantu shiriku asarra shiriku sarrai wahua yaluwa antajida nansa we kusingana abantu yaabuduna Allah nga basinza Allah fi wakti shidda mubisere ebyaki ebyakati abaga ebyokuluma obujiji shiriki wa ebisere ebyakanyigo nosinga n'abantu nga basinza Allah nnyo beegombeefu nnyo tebava mizikiti la ilaha illallah buli kimu buli omu asabe mu ddiini ye Allah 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 agamba sheikhi wa yakfuruna bihi fi wakti raha wayakfuruna bihi na yata Allah ne bamuwakanya fi wakti raha mu biseera eby'emirembe oyo naye shiriki bwe babeera mu bizibu bonna babeera kwani jukira covid bane ya Allah tamuzza ya rabbi oli yali lubalu wabula kisimanyi kyenjagala okubuuza oba lubaale yali isaani mu shiriki manya mu covid 1 sikasa wetegereza emandwa ani gwe zagabirira akawunga mu covid zikafad abantu abeetwanga paka ni mandwa zali isaani zakunkunako lujirwa nga zize nakawunga mandwa lubalo ba yali isaakaani mu covid niraba Allah kumanya atusobola yatuliisa nga tuli mu mayumba ga fenna tewali akola Allah yikai yatuliisa أنتم الفقراء بامري باف فاستطعموني فاستطعموني من سبب باريس نقولي أطعمكم جاب باريس الله يبلي يومي عليك الله نرينا نوم السلام ومنا نعم بكروك تانو نعم زي النبي لانغا ووكا نغا سنتي كو سيمتي كو شاري ودي من يموكي چلو نعم با الله زي ودي كو تيكا كين دالا watu biyangana nina banga ndiyo tititi esatu musambu nanga bayo nechewunyisa kida nanga ne ate echewunyisa teri ya mpereza sente ziwera mitwaro 10 alla ne mu covid yankumira ku level yange sasu kako 10 yakati wallahi teri ya mpereza sente ziwera mitwaro 10 ebiri gumuka nana ebiri kasambu Kiraba yaga sawe za ku 10 yaga mbandi au nawe ngondete David nawe wandete David a
awo yatambulira mulevu nagati labuli jate wembera niwembanko zintia anla ni mkovidi weya mkumira niyaka zinasara nga musazi chiro nga Allah ziwede ko teka kendara niyaka macha tititi naka mesi jikabuti uchilaba izan Allah na yama mandwa zata ambula kuku jawasani mwetila kaunga walaite zata ambula kwa hitu wakaduzila wakunga zijaza ambula uba zijina mbanga uba yazo zijietika kumitwe uba zitambu za vigere uba maguru uba mitwe kwa hitu linde mandwa tulaiwe zirisa zizalisa na zizalize kukumye nganama saboteli ya ingira yo nagonaka meze komudo mandwa kazibu sezi zirie yo kunyanja na zozo ziwumuze ngalabizazo covid we yakwa nezikomawo nezitabara azibazuza basamize covid yimada za dukale zikakatuba yabulide wala bayo ayingire sabo anonyeje omusamize ayagala yo chimusabo ni Allah mala kubawa birungi nebijja ayi batandiko kunkone wabasamize kwete mwako nkonanga yo mugundi mu covid Allah yatunyweza na atumimyura abantu akamba zuri kabagwamu Yarigant Allah tabaraka wa taala yakka inna Allah huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin huya swiga ar-Razzaq eh ar-Razzaq mubalagha ye musaba gabirizi wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha Allah kanti wama min dabbatin fil ardi adaba kullu ma yadubu ala wajhi al-ard buli kitambula ku musiba kitadaba abantu ebisota emisota ebiwuka ebisoro Allah kanti kitambula ku nsi illa ala Allah rizquha okujja ke ebikwatagano kigabira biri kwani rizqi ya cheri wa Allah wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha Allah manyobu tebenke bwa rizqi ya manye terekiro lyayo amanye chikiro cha rizqi yo muntu Subhanallah tuhula Nabi sallallahu alayhi wasallam atuwa magezi na tugamba nti fa atlibu fa ajmilu talaba bimba munonya rizqi munonye makuba amarungi wala yahmilannakum istibta'u rizqi okerewa kwa rizqi yo nga tena bakujja ekyo kikutwaliriza fatatulubahu oba fatatulubaha fatatulubaha min ma'asiyatillah atota aliko jino yeza mmaku wa Allah ya gana fa inna ma inda Allah la yunaru bi ma'asiyati ibi wa Allah tabifu na atemu kumujemila arrizq fala yatulubannakum fala yahmilannakum istibta'uhu rizq wewe kere ye mkakno ekitikutwaliza fatatulubahu fi ma'asiyatihi فإنما عند الله لا ينال إلا بطاعته. إبي والله بفنا بمغوندرا. رزق كوبان تنا جابوما إجا كوجا. الله مني إشكيرو شايو ندي نبوري وين توكيرا. الله مني إشكيرو شايو. لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها وتستوعب أجل أجلها. نبينا تمتصب لكفا حتى تستكمل رزقها. كوجام رزقية أمازيجي مالايو. وتستوعب أجلها من أنت كوزمزك وايو فلا يحملنكم استبطاء الرزق رزق تكتوالي رزق وكبتنا بكجة فتطلبه بمعصية الله وفي معصية الله نو جنو يزم مقبا مجام إجا كجة الله جسم بقدر معلوم ولكن ينزل بقدر ما يشاء ولو بسط الله الرزق لعباده لا بغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء هذا رسول الله فكم ولا فكم زرسكي فننجي ويولا بيوزاء أساش جرو تابا يقعد نوريشو ونو شرك أبان تبا كولا كاوي فبم كسين ذا الله نو بقوم نو بيتو وزي الله بنزي جام كينو وابا سبا فيزا وابا كولا شيء فيزا ورجفنا نالين ينجني otukerani eranda ningengo eze yafunira mu visa eza kuba kaji ngazitereka ngatandiko zino nyanga mu mikisa abo nabo je bali engo eza asaba omulimu ne bagumuwa yazitereka okuvoro weziri azinyika mazi naganaba afuna omukisa
era buli lwaba agenda ku nsonga ey'amaanyi zayambala ezo engoye gye bali bazirineyo mawanga ag'ebweru zino engoye zezaakuba akaggi andaweya n'agitereka agiteeka mu mazzi n'aganaaba erimu baraka eyakuba akaggi agamba ogwo omuteeka omiranuwa ishiriki shiriku assarra abantu babeera mu biseera eby'emirembe basinza allah wahuwa antajida nasa kwe kusiŋŋana abantu yaabuduuna allah basinza allah fi wakti shidda mu biseera ebyakazigizigi wayakfuruuna bihi wakta raha bwe babeera mu mirembe oluzaala abalongo omusanga essaati agijjeemu yeesibye ekiyina azina allah amuwadde abalongo allah ganti faidha rakibu fi lfuluki bwe balinnya eryato daawu llaha mukhlisiina lahu ddiina basaba allah nga bonna beetowavuze eddiini yonna bagikola ku lwa allah falamma najjaahum ila lbarri naye allah bwabawonya n'abatuusa eri ku lubalama idha hum yushirikuun ekivaamu nga bakola ki abaddamu bakola shiri allah yaleeta kifaananyi kya nyanja kubanga bwebabeera ku nyanja abantu bonna basigala ku allah n'ebizibu ebirabo bibeera ebizibu ebijja allah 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 naye ogenda okulaba omuntu bwava mu buzibu ayitawo kuutwe kaallam yadiuna ila dhurrin massa ng'alinga atatusabanga nako ku mitawaana gye yali alimu omuziki kyaguyitako kuutwe webazinira ayitawo buyisi buli kimu abikale takyalina budde marra kaallam yadiuna ila dhurrin massa allaga nti atuyitako kuutwe ng'alinga atatukowolangako bwe yali mu bizibu nasalu llaha assalamata walafiya وحسن الحاتم والخاتم والله تعالى عالم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين ودي بودي بوزو بيبي وكابي تجوك وان مولا تسالي إن شاء الله السلام عليكم السلام عليكم enserimu ebyenena banna naye kyenjizeemu omu kitegeeza embizi mbi nnyo olaba balowooleza neggumba lyayo nti ligoba amaginu embizi eba mbi nnyo kati zibwe nagambaku ngenda gyeddira ntandike n'ekika ky'embizi seeka omukyamunyiiza bunyiiza n'asomamu kutubba yoyo kutubba kiyatansomyemu bannange buli kyenvaako alina okisoma mukutubba la hawla wala quwwata illa billah allahu musta'an ekyo kyemwakola kyekituufu hakikatan okusiba eggumba ly'embizi ku mulyango tekigoba maginni la tekigoba maginni amaginni oleza gatyoba obugumbagumba mulwokuba bwa mbizi tegabutya maginni gasome suratu baqara iqra'u surat albaqara nabyega musome surat baqara faina akhdhahu baraka kujyekwatako mikisa watarkuha khasra atojireku oba ofiiridwa buli kirungi wala tastati'uha albatala ayi sahara neddogo terigisobola soma surat baqara yokka tejagalabaku gajja kugenda mu mbeera yonna gajja kunafuwa kulakula paka le galisegukawo negavaamu ngawe oyo omulogo bamuviira na soma surat baqara soma ayatul kursi mirundi kikumi lunaku maca gisome akawungeezi gisome emirundi gyosobodde musanvu esatu soma akhir surat baqara kunkomerera surat baqara diŋŋana okugisoma ayaati ezo soma ikhilas soma nnaasi soma falak ezo ayaati zeziyinza okugoba amajinni ne adhikaari adhikaari z'okumaca n'ezakawungeezi n'okwekwata ku sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallama okubeera nga olina wuzu okubeera nga owewala musiki ebyo byebigoba ashayatin osobola n'okukozesa ku buwoowo buwoowo nabo shayatin tezibwagala osobola okukozesa ku buwoowo okunyookeza akabaani mu nyumba ekanyookamu okubeera nga okukozesa akawoowo obeera nako zezimu ku mbeera ezo okusoma ayaati za qur'ani mu mazzi n'oganywa n'oganaaba mu mutwe ebyo n'enniya ennungi muntu bwalongosa enniya allah tabaraka wataala amutaasa walaw baada hiini oba bayitawo akabanga kuba shayatin nazo ziwonanga obulwadde obulala t
tebuona munakurumu, busobola okuona munakurumu, busobola okubala omwezi, busobola okumala emyaka, busobola obutawona, busobola obutawona naye n'ofanga oli musiraamu. Kinakyo kisoboka. Shayati nsobola okutawanya obulamu bwo bonna paka lufu. Waliwo omuyizi yali Madiina eyo, subhanallah, Allah tabaraka wa taala yali yamugezesa n'ekigezo kya shayatini. Yali yakwata Qur'ani naye ng'asoma buli lunaku ejjuzo ttaano, buli lunaku ejjuzo ttaano okumala emyaka 30. Ninga ya shayatini zimulemeddeko. Mwaka ogwasatu mwogumu ekiro aba yeebase n'aloota ekirooto ng'alaba omusota gumuvaamu ekigere nga gutambula nga gugenda. Kulo lunaku lwe yawona teyaddayo kutawanyizibwa shayatini. Teebereza omuntu yejjanjaba n'ejjuzo ttaano buli lunaku okumala emyaka 30 naye nga shayatini zimulemeddeko. Naye mwaka ogwasatu mwogumu Allah n'amuwonya n'awona era teyaddayo kutawanyizibwa. Kati za shayatini nazo zibeera nga obulwadde obulala omu busobola okumulwako mulala busobola okumuvaamu mu mwangu mu lunaku mu musaawa mu kigezo ekyo kigezo bigezo Allah tabaraka wataala ebireetera abantu. Sheikh wa fiyat Sumis Abdurrahmani ba yatunyumiza ku Ibn Baz rahimahullahu ta'ala enniya ekola kyamaanyi mu kugoba shayatini okutya shayatini osobola okugenda awali omulwadde ne zidduka ate onda bana kusoma wadde ekigambo nekyo ne zidduka ezigambo yazze mu logo muzibu wano tuvuddewo nezidduka nezigenda ezimuvaako. Ate omulala asobola ezisomera ezimugagwe nebona osoma emirundi 10 ezisobola kuvaawo wano okiyaba. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala bamutwalira omulwadde abavubuka bamutwalira maama waabwe nga mulwadde ebbanga shayatini zimumazeeko emyaka. Sheikh Ibn Baz musajja atumizibe nabaga muleeta amazzi ne baleeta amazzi n'asomoleramu kul huwallahu ahad ne kul audhu rabbi lfalaq ne kul audhu birabbi nnas satu nabaga mumuwaganywe mumunaaze nako kati abaana baleeta buno ne muli atumiza munne ali ali kiki ekyo ne basika lwaki twazze wano twazikula wuki. Wallahi Sheikh yatugamba bazzaayo maama waabwe okuvaawo ng'alinga atakwatibwako bulwadde bonna amazzi ge yanywawo n'okumunaaza mu maaso ga Sheikh. Yaga n'okutuusa Sheikh yali atunyumiza nti omukyala otaddanga mukukwatibwa shayatini. Just near sula ze yasoma finna ze tusoma ni just near thiqa joinamu Allah kumanya nti yawona yaa idha maridtu fahuwa yashfin bwe ndwala Allah yawona thiqa oteeka okuba oyina thiqa mu Allah era olaba nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu yekennyini yagamba si yawonya wabula Allah tabaraka wataala yayogera ku nkwe za shaitan nagati inna allaha sayubtiruhu teyagamba nze ma jitum bihi sihru inna allaha sayubtiru inna allaha la yusliu amala almufsirin teyagamba nze nja zijjawo niwe weraga weraga okuli fujje tokuya mu kisi jaddira bamu jaddi meketa bumekesi kulya mungu buteesokola niye gati maji waqala musa maji itum bihi sihr inna allaha sayubtiru eddogoyo nali mulese Allah yaddisanyawo Allah nabi Ibrahim yagai wa idha maridtu fa huwa yashfin nabi wa fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagai rabba nnas adhhib alba's washfi innaka anta shafi Allah susa washfi anta shafi Allah wonya go wonya nabi tegati ya wonya alayhi salatu wassalam nolwekyo oteeka okuba olina thiqa mu Allah tajja kuwonya ne bubanaabira ebbanga ki Qur'an gye basoma si yagenda okuwonya amazzi ge bakunywesa si gagenda okuwonya seeka asoma si yagenda okuwonya wabula awonya yaani Allah subhanahu wa ta'ala enniya bubanayo biidhinillahi ta'ala wa quwwatihi wa hawlihi wa quwwatihi ojja kuwona biidhinillahi tabaraka wa ta'ala naye si kusiba gumba lyanki lyangulube lyampunu embizi nibagiwe n'amannya amayitirivu ngulube mpunu mutambu za dembe kasolo kagwanga ipusamu mati buli kigambo kiri ku mbizi naam amagege shayatini tezikwagana kapa wallahi sina kubuwindo sikiwulirangana ko kya majini tegakwatagana shayatini manya shayatini tezikwagana kapa sikiwulira awal marra samitan hadha sikiwulira konso sikiwulira kwoyo.
Bamuli mwali mwuru nagadia. Sobulu mbamu chini nagadia. Mwanyi? Yitu wakari mbasomese dini. Mwamu mtu mbasomese dini. Wachita kuwata gana mtu. Emirimu javadu. Nabi sallam sallam gamba turfaul a'amal. Emirimu java antu jistura. Yawmi al-arbia wal-khamis. Unaku rimani turfaul a'amal. Oba tuftahu abuwabu sama. Al-arbia wal-khamis. Emirangu jekuru. Jikuru wao kula thneini. Wal-khamis. Bulirwa mande. Nuru meka. Tuftahu abuwabu sama. Kula الاثنين والخميس فيغفر الله لكل عبد لا يشرك بالله شيئا ويدع اميلانو جيغورو جيغوراو هوبا ترفع الاعمال الاثنين والخميس معنى الحديث اميلي موجيتو اريوا ايوا الله ورواشي رماند نوروكنا روايه حديثنا تفتح ابواب السماء يوم الخميس يوم يوم الاثنين والخميس emiryango je guruji guruwa bulwachi rwabaraza noro kuna fayaghfiru Allahu likulli 'abdin la yushriku billahi shay'a Allah nasonyo bulimudu atamgatta ko chintu chirala illa rajulain kujjaka bantu babiri bemirimo jate yitwali rajulun bainahu wa baina akhi shahna ngo omuntu aina ne wakati wa muganda we obutakanya obutakwatagana akakukuzi يقال لهؤلاء بابا غامبا انظروا هذين حتى يصطلحا اجاوا مجرى مجرين داكو تقال بينو ولي باتا بغان نينغي بن جاد جستو حديث النبي صلى الله عليه وسلم قالتي سيبي سانغا يا غانتي واحب ان ترفع اعمالي وانا صايم نورش ميم جاوي يانغي جاغا اشام سيبي سانغا لوكونا يا غانتي جاغا جستو غانا سيبي ميم جاب جاندو لي والله رمادي نوروكونا وكجاكي ميم جاب انتو ابا aina wakati wa muganda ubutakanya bagamba anziru hadaini hatta yasliha anziru hadaini hatta yasliha mbalika utokali balikanya bali damu kutabagana nga mirimu gisturwa nolecho mwanyoko ne muganda wo mwanyoko ne mchalawo geza ko kuba bulira obulunjo obuli wakati wo kusonyiwagana faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah mtu wasonyiwa tinalongosa mpira yebera wa Allah waliafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum musonyiwe mubireke mtu mwagala Allah kubasonyiwa nolechi basomere ayate zilimu okusonyiwa wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma abakrizani babarwana ganye bwana ganye mutabaganye wakati wawe nolecho gezaho kubatabaganye babaganye bawule bila shakka bawule manyoka abere mu kifo ekirala ne mukyalawo abere mu kifo ekirala okuuma hifdhan lissalama wallahu taala alam wa sallallahu wasallama baraka nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin.